tugenze wano okwerekerako mukwano gwaffe Eva obadde mukyala mugumu, omukyala ateekubagiza ng'omusanga ng'olabira ddala ali mu bulumi naye nga bambi akyalina kasimayo kataddeko okwo. Eva tugenda kumisinga tuusa okusaasira kwa ngeri Fred maama abadde mukwano gwo omulabiridde omubeereddewo olwo wagambye badde naza maama ne mwambaza fenna ekyo tukimanyi si kyangu mwana mulenzi ali ku maama naye ekyo kyonna neebaza Eva omwana omukuziza bulungi okubanga mukakamu ngasobola okulabirira nakwambaza. Fred mukama akugumye ne mukwano gwo bwe mbadde mulabirira Eva saba mukama akusonyiwe byonna ebyakusobako tujja kusigala tukusabira omula emirembe mukwano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu Yerusalemu ebya tuliyambala engule zimasamasa haleluya olutalo laluwedde tuliyambala engule mu Yerusalemu ebya. Olina wombulirizaamu awo tulivimbamu mukulu honorable Sewumupinde bwakimalayo katuyite ssentebe wa LC5 wano tugenda kubawo mu ngeri ya rabada style kubanga ssentebe wa LC5 agenda kuyita omubaka parliament ajje ne babaka banne bonna kubanga yasinga n'okubategeera ate tusobole okuzaayo